eza mujja muki mu Firebase naye nga mu nsonga enkulu ng'ovudde ku by'okubanga eyali line manager we Mikwani yali tamusasula nga basusse okwoza ennyimba za Kenzo. Ennyimba z'omuyimbi bazoozangamu ngo ate ng'azooza ye mukulu boss onoomugambako otya agamba nti olimba lwawe ya nnimba mwe bajja olimba lwa Promise. Teyakoma okwo n'akwata oluyimba lwa Musonyiwe naye n'akola Musonyiwe oli gwe yakola nga kubanga jjukira Bebekulu amala okukola agenze Bobi Wine naye amuddiza akayimba kale akayimba ke yaddamu ako Kenzo agamukulu yakakopa mu kayimba ke tugenda bannange omusajja n'amala kulaba nga ate atandika nakukoppa bweru wa agamba agenda ofuma Firebase nga Bobi Wine atumizza ebizigo ebyeyerusa. Kenzo mweru brownish si mweru brown era abakulemezaayo mu fire asinga ne Bobi Wine alina ekiwalaata namala kulaba ng'omusajja akoppa buli kimu kamuviire talinako yeeyigiza kyetwala kyakoppa tolinawe weeyo nyenyeza naviire omusajja jemike kalembereza kano kaalina n'omusajja yali amupatanye kukoppa buli kimu mwana oyo akoppa omusajja andika ennyimba ze n'akuba ennyimba ze oli n'akoppa olaba yani mukopye na City ya Loose endonga eno bannaaye yatufuukira akabasa baaba ekyaddondo mubeerawo mutya kubanga Uganda obeeranga atereddemu ate embeera neetabuka ne bakuzaayo ku oxygen ICU kati ye yakoppanga era naye tunaafuna ku musajja yajja tutubwe tugamba wa lwaki oli mubbi okukoppa omwana w'abandi kiki so kati awe tuli emadde bagamba nti bikoze bitya nannyonnyola ne ku bamubuuza ku biki ebyabaawula yene Bobby n'agamba nti olosho gye yakola 10 years of Eddie Kenzo Eric Serena wekitiibwa Katikkiro yali omugenyi omukulu wagattira Bebekulu ne Bobi Wine bajja ne beebuuzaako awo agamba nti kale awo nawaana n'ensussaamu naye nga ndi mu brandinga yali ayamba no Kyagulanyi mu branding abantu batandika okumwawula mu bantu ba bulijjo omutwalinga munnabyaki munnabyabufuzi kati namu brandinga nnyo naye ng'ebisinga byali bya bulimba kusudiya gaudem kusudiya omugagga kusudiya mugagga naye atalika omugagga ye tamanya nti oba omukoze eki omuyamba kyanga agamba nti Saimo oyo omusajja asinga enviiri ennyingi ku mutwe naye nga nange nkimanyi basooke bamutuwe musuuza ng'okimanyi nti Saimo yasinga enviiri naye nga nnyimba kayimba ka no air genda yafunayo omundi ndio wayimba ne Miki ino kulanga mukama waffe ayimbye if you abayandimbuulidde eyo gye yagenda yafunayo omundi ndio wayimba ne Miki ino kulanga mukama waffe ayimbye if you renew a promise I will never did a lie strings nengamba kama waffe aleka yafunyemuka inspiration mu luno oluyimba ne lumunyumira ekyo nenkireka kubanga olaba olulwe nga n'oluno olwaffe if you renew a promise yanimba naye nze kyensaba yandimbuulidde eyo understand kamunyumira kuba kamunyumira nnyo mba ndi awo nyimbye Kamusonyiwe ng'ayimba nasonyiwa muno baba yeetonze yewe omusonyiwe yandumanyi nokula naye afulumiza omukyala bwabanga yeetonze
nenga kati no wandivaawo emitawaana kati nga nyina okwesegamu katono kati ate omukulu enyimba we zamunyumiranga ng'akubamu ebivuga naye ng'ate ennyimba nzikolera mu studio ye kati nga ndowooza kuba eri yi studio ye wayagala wagibeerera ye boss. Abantu bajjawa ekibagamba mbugwe walyamu Bobi Wine olukwe kyava ku show ya Serena ku show ya Serena 10 years of education. Yes, olwo twali tulina rapport nadda emabega bwe yatandika bwe agenda okwesimbawo teyamala nakumpita naye nga nze nalaba nga afunye another breakthrough in life kati kasita namanya nti agenda kwesimbawo ne ngamba no, it is time to go back and I give back to this man kumanga na recordingira mu studio ye biki opportunity akasoka nakafuna nga let me go back and support kati nenzirayo mukubirako zizi campaign okitegeera kati bwe yajja wano mu show ku 10 years 10 years nayagala muyire ebimuli bingi for branding him nga nyine ekifaananyi kyenjagala okulaga ensi kubanga bebitibwa bangi abaaliwo n'ensinga etunulidde nga njagala abantu bamujje mu kifaananyi kino kye bali bamulamiramu nti abo nga njagala kati kati namuyire abayandi mbuulidde eyo gye yagenda yafunayo omundi ndio wayimba ne Miki ino kulanga mukama waffe ayimbye if you renew a Nno mbadde ngezaako kunoonya we zikwataganira ofunyeewo akakeza akayimbye bulala if you really renew. Oh yeah, Nimba. Then if you really renew, promise. kati muno bwe bakoppa luno kakati luli baluyita atya promise omwana oyo akoppa bannayi yakoppa n'akoppa n'empewo For you the rib of my rib, flesh of my flesh, love of my life, I take this. awo onna akoppa banna This is not just a song to you, it's a promise that I will stick to you, be good to you, true to you. kino luyimba lwambaga. Yes, it's around the same time. No, it's around the same time. Bano bali bakajja. It's around the same time. Era kyo kimusajjira kya complaining ku bululu bwe. Bayina omubbi ku kyalo bamukutte. Right. Kakati. Bino ebyabano mubaleke. Mubaleke. Buli omu wabaako kyayisa wajja kubanga Kenza nalina akaseera ke wajja obbaawo ekiruddu gyali kakati so mubaleke buli omu anaanoonyeza waabuukira munnajja mmubu sigenda teekayo kigambo kyange be bamanyi oba yamukoppa oba teyamukoppa era yavaayo n'amutusudiiza namala n'atugamba nedda sinali nkusudiya era alivaayo n'atugamba nti nedda feka tusabe bulamu tuwangaale tubeerewo lwakuba abaana b'omutimbagano abaana b'omutimbagano bavumye Nyamutolo bane baana mmwe ati the birthday ya Maya